Abaganda baalugera nti kamukamu gwe Muganda. Oyinza okugamba nti olugero luno lutuukira bulungi ku muvubuka ono Julius Mpiire gwe tusanze mu kibuga Mbarara bw'atunnyonnyodde nti yatandika ng'asaaga olw'ekigendererwa ky'alina. Kandi okutandika okukora bizinensi oku nkatandikira aha gufuru ikumi kwonka hati nimba nyine engufuru nk'omutwaro then n'okufuna bakasitoma baingi. Ng'otunuulidde omuvubuka ono engeri gy'atundamu amakufulu wamma toyinza buteewuunya olw'ensonga nti yagazimbira n'akayumba ku pikipiki ye yonna anti era n'Abaganda bagamba nti atunda ayolesa. Ahakuba egufuru ezi nyombekire omupuroti, naguramu amataka n'empiki egi, nashweramu omukazi wangye, twine abaana babiri na hati ndiyo ninyeyongyera omu maisho. Ng'era omusuubuzi omulala yenna bw'ayagala okumaza ebintu bye by'aba atunda asobole okuddamu okusuubula ebirala, n'ono yateekako obuzindaalo ku pikipiki ye obugenda bukoowoola abaguzi. Ono agamba nti mu kiseera kino atunda n'okukira ab'amaduuka abatula mu kifo ekimu okulinda abaguzi nebeerabira nti kati embeera yakyuka ng'abaguzi baagala kubasanga we batudde. Zoona njwangize nyine obukyenyi n'empango omuntu weena nimuguza kurugirira oku akwija. Omurimo ogu abantu bagukunda munonga naanye nayeyongyera okufuna bakasitoma baingi naanye nasharamu okweyongyera ndikuguma ninguza ebifuru ninguza ebifuru. Omuvubuka ono ayongerako nti ne bavubuka banne kati batandise okumukoppa anti nga balaba basigalira dda emabega. Ninza nkufunaho naaba ninza nk'omu katare, piki yangye obumwe neefeera nk'omu muhanda, eizooba eryo mbura kukora hagwa nk'enjura, kare mbwenu binteganisa ebintu nk'ebyo nibyo binkureeba omu katare, abashuma bayenda ngu banyiheho sente zangye. Julius Mpiire alina ebirooto ye by'agamba nti tajja kuweera nga tannabituukiriza. Eizooba nimba nimbaransinga shiringi emitwaro ebiri kandi tizikamburira. Mbwenu egufuru zo n'omurimo murungi tinkabaasa kugira ngu nimbaasa kuzirugamu nkore ogundi. Ntambuza omu bicweka bya Mbarara, nimba ndi nka Rubimbi, Bwizibwera, ndi nk'okwo omuri Ti, Kabeerebere, ndi omu Kijungu okwe, nikwo oku ndikuba ninzitambuza nti omu tawuni. Kati nno naawe atudde ekyo ekiseera oyimukiremu obeeko ne kye weekolera oba oli awo gw'ajja okuba omusuubuzi ow'amaanyi mu ggwanga lyattu Uganda.